Abanga bamono na mwaberi Awanji musajja wa kabaka Kale mwangu ko mujemba bulire Awo tukamba chi musajja wa kabaka Mujja twe kunganye tugenda wabeni Tukole chi musajja wa kabaka Wamawe mbutu jiro jitandike Otesesa Tugendera masanyu tugende simutulise omwaka gwa 20 Otesesa No gwa 21 ne 22 tejali myangu Otesesa Tugende tumubulire biki bye twalaba Mu mwaka gwa 20 ngali wano muzata omwana gwezala Nyangu akukwita Bikira warukakane jofule rutaya Neno nadi mainja Misakisema kula nkwise jangu Tugenda wabene Muzere ise bata mukuru yangu Tugenda wabene Mama nandu jangu ise jangu Nebizondo Tugenda wabene Namiri muze babiri wabulira wanyabo Tugenda wabene Natume nanyini zonku ita yangu Tugenda wabene Katongoro mutongole kwe mpitira salare Tugenda wabene Zeyanko lagubimu kama yanzita Naenga chanuma Kuvanga naiga kuimba mazina garema Atenga mwasuwa kubanga mbera kaiga mwalira bya bakazi Echali batuseko bwenyole twateno bwembigule ekikolo Asaonenga sasanya abakunganya ne babune emiwabo Tugenda wabene oba tunamusangayo omusajja wa kabaka Nga mamedi nsereko nesalita masika sinanyini lulimi Tugenda wabene mwali kabaka mwali Tafe mwari Sebu wanga mwoso tata za njiru wako Sebu sebu kubangu Bebu wasajja baba teko mama Baba ni bengaro Baba zana baba chala baba nu Tugaba wabene Sebu kukulisa umwaka kwa 20 Ebi sera vya kopidi Miku kukulisa obudu wadobu wa kuruma Bene kankubuli lebi chibe tuwalaba Sajja bakukuba Batusebe bizira n'okutukuba emigo Bisara bya penti Ne batuyikanya kugambya twadduka Mu mwaka gwa penti Tuba tutyali awate duloni n'etabuka Bisara bya penti Ne tuyika emisana ekiro ne mu ttumbi Bisara bya penti Tuba tutyali awate akalulu k'omunene Omubana w'emagere Lwe bamukwatira mu bitundu by'e Busoga Masasi gavuga Ngaruli ngoru talo Banange chiriche twalaba Bisara bya 20 Tuba tutyali awata Omubana w'emagere Lwe bamukwatira mu bitundu by'e Busoga Walalalala Emundu zavuga ngaruli ngoru talo Bugambye twadduka Basajja batuyikanya nga tulinga bapi Abasajja batema nga bata abantu nga balinga babbi Mu biseera bya 20 ne twebuuza kiki kye twakola Biseera bya 20 mumwe batangako kakuta byakola Pulezidenti wa Gwanga basabasuwa mutembala bamwekanza Asana kwebaza yakola kyamaanyi okubawo kwa bene Muzeyi webale Bano basajja bo bamukwata mundu Basokole
kutuusa n'ebyapa walalalala ekisaawe ky'omupiira bakipolaba walalalala n'akatale k'owino nakombokabbibwa muzeyi tonyega mumwebazangako saba bakambabaka mubaka w'eggwanga yerutamakuze nakaseko omumanyi omwaka gwa 20 wamma bannamawulire muyite mu ddiiro omwaka gwa 20 mukuliko bakubana okubasiba eruzira omwaka gwa 20 abenaale mumuyitewo mbalabe mukuliko omwaka mukulika akalulumawo n'ekibambulira omwaka gwa 20 yajjakerwabulwa ayitako mu ddiiro bozi ne munkulabe wawona covid wawona ekibambulira omwaka gwa 20 wawona akalulu twali tumanye owedde kalulu ka 20 akasajja kakuzoganya nga kalina amaanyi kajjayo pawa wajjayo emundu wajjayo ennyonyi ennwanyi muzeyi n'otabuka n'alaba abasirikale nga balinga obuuka bisera bya 20 wajjayo emmamba n'ojjayo abajasireka muzeyi twalaba wabula abakusomoka nga twalaba ebizibu omwaka gwa 20 abopozisoni muyitewo mbalabe musanyuka amasanyu mwejage mudigide mbalabe omwaka gwa 20 wamabobwaini yitako mu ddiiro osanyuka enkulabe kulika akalulu wawo n'ekibambulira kulikira ddala busajja bwakuzoganya bwakukuba emiggo bisera bya 20 kalulu wakawangula nga tolina mundu obuuza bya mukama weetale mukulu weetale